write the policy, which is the first step in the legislative processes. Ebyenfuna by'eggwanga lino byesigamye ku byabulimi wabula ebintu eby'enjawulo bireeteddwa okusobola okutumbula ebyobulimi wamu n'okugatta omutindo ku birimibwa nga muno mwe muli emmere n'ebirala wabula ng'ebisinga bya bulabe eri obulamu bw'abantu wamu n'obutonde. Eddagala erimu erinokoddwayo lye lifuuyira omuddo ssaako ebigimusa ebimu ebigambibwa okuleka ettaka nga lyonoonese n'okusinga nga bwe lyali n'ebirala. Bannakyewa okuva mu bitongole eby'enjawulo balaze obukulu obw'okuleeta etteeka erikwata ku bino. Omumyuka wa Ssaabaminisita owookusatu Hajjati Rukia Isanga Nakadaama akakasizza ng'etteeka lino bwe lijja okuyisibwa essaawa yonna. Okusinziira ku ntandika ne gye tutandiseemu, etteeka lino ddungi nnyo era kubanga njagamba nti etteeka ekintu ekiri marketable litundika. So tujja kusobola okulitunda mangu libeere nti liyitawo libeere nga libeera paasi. Ekibadde kiyinza okubeera nga kigayanzizaamu ebantu okubeera nga bakiteeka mu nkola kibeere nga kitandika. Nakadaama agamba nti okukoppa kwa bannayuganda ye kanaaluzaala w'ebirime bino binnansangwa okuggwaawo bw'atyo n'ategeeza nga etteeka lino bwe kiri ekikulu ennyo eri eggwanga. Ebizaaliranwa nga byebiriwo tujja kugereza nti tujja kulaba nga osanga watermelon waliwo gw'oyinza okusanga nga bamukyusakyusaamu ng'ate ono atali mukyusekyusewaamu awooma nnyo okusinga oli ku mukyusekyusewaamu. Otunula ku kamonde baba bakakyusizaamu tekawooma nga kano akaffe akali aka bulijjo ke tuyise oba abaakaganda oba akasumba oba akanyolo kabeera nga kalimu original form. So kijja kutuyamba ebintu byaffe okusigala nga biri mu original form ate nga amateeka amalungi nnyo tuwandiika amateeka amalungi nnyo naye bwe tutuuka okugassa mu nkola tusigala nga tetukikoze ne kiba nti amateeka ago gakoma mu bitabo agamu kituuka tugamanya nagamanya. Omubaka wa Paalamenti wa Buyaga West Barnabas Nkasimire alaze okusoomoozebwa eddagala ly'ebirime n'ebisolo kwe lireese mu ggwanga. Nga ligenda nga lifa. Oteekamu kasooli mu myezi mukaaga ng'eri wansi eyo ng'eyakaze. Nga yakaze. Oteekamu lumonde ng'ekalirawo. Ekalirawo tetambula. Oteekamu ebijanjaalo nga bifuuka bya yelo bya movement. Oteekamu etooke nga terivaayo. So kiri kuffe kulaba obulabe obuli mu kintu kino. Tinkasimire ne Joseph Akia Luyimbaazi okuva mu kitongole ky'obwannakyewa ekya Pera mu Uganda agamba nti bino bireese endwadde eziwerako eziruma bannayuganda. Endwadde ennaku zino zi kansa, zi puresha, zi sukaali zonna zeetoolodde ku mmere gye tulya. Bwe tutaalye emmere yaffe ey'obunnansi oba eyasangwa wano mu Uganda tugenda tandika okulya emmere eno ng'eddagala. Nga mulira abantu ba puresha nga bagamba lya nnyo ebintu ebikaawa. Ogenda ng'osima lumonde nga wajjuddemu kemiko. Kyekireka abantu no ebiseera bino kansa ejjudde awoozi genda genda emulago ojja kugamba eggwanga lino lyaggwako dda n'abaana abato batandise kulwala kansa. Josephine agamba nti bannayuganda emmere ennansi baagiviirako ddala nga balinda gye balagirira ng'ewonya endwadde. Bannayuganda twettanira nnyo okulya emmere gye tuyita fast foods oba takeaway ate nga tetwettanidde nnyo okulya emmere yaffe eya Uganda oba emmere yaffe ennansi. Katugeze nga kyetumula nga balugu nga katunkuma ng'obukopa bannaffe abakaramoja abalya omusaayi. Okumu ku kusoomoozebwa ku tteeka lino kwe kuteeka omusolo omungi ku ddagala lino ssaako okuliwerera ddala mu ggwanga ng'ate libadde livaako omusolo oguyamba eggwanga. Kubanga tetulunda enkoko naye enkoko zino zetulunda zetuyita enzungu tezinnava ku katale naye ate nga n'enkoko enganda weeziri so tewali kigenda kukosa kinne waakyo tujja kusigala nga ebiri ebirala tubirina naye nga nabino tubirina. Ekizibu kyetubadde tufunye nti ebyaffe bino ebiri ebigino oba ebizaaliranwa ebya wano bibadde bigenda bikwawo. Eka lino ligenda kuba nga lijja kuba nga lyogera n'abo abakozesa amalagala abo
nabo abagaleta nabo abagaleta obanga teba providers fe bagenda kulikola chechecho tugenda kutunulira ko.